Ssalongo Mayanja mwana wange jangu ozina abalongo. Abaffe twabazaala babiri ne Ssalongo. Nyini mwayita nanyini wuka tuleeta abaana. Abalangira n'abambejja awo naye mubaziwadde. Abataka b'ebibuga bange mwaguwe, abebukunja mujje wano zenabayise. Nkowoola emisambwa gya muno, mujje eno mulamule embuga. Kale nkowoola emizimu gya wano, mujje eno mulamule embuga. Wamma nkowoola amayembe n'emmandwa, mujje eno mulamule embuga. Ssaalongo Nnaalongo mwangu wembayita, mujje eno mulamule embuga. Buli muntu munga musagwesi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, mubiri n'omwoyo. Enju, ebyalo, emiruka, emagombolola, amasaza, ebibuga, amatwale, kiti zonna, obwakabaka, obuvanjuba, ebugwanjuba, amasekati, amaserengeta, amambuka, Uganda yonna, East Africa, Africa, ensi yonna, semazinga afi, era planets zonna, era ne mayanja zonna, ennyanja, emigga, ebibira, eddungu, nsozi, amakubo, networks zonna, obukulembeze bwonna n'abo abakulemberwa, era n'ebyokulwanyisa byonna, amafumu gonna, ebyambalo, langi zonna, era emyoyo omusanvu egifutubadde ku nsi eno wamu n'ensozi omwenda egifutu ezifuga ensi eno yenna, amannya gonna, amaloboozi gonna, liisi zonna, amakooti gonna, kuba n'omusana, tonde n'ebikole, ana zonna n'ebyoto, ayembe gonna, endaku, sumbi n'ensuwa, emiti gyonna n'emiddo, balongo bonna, acwezi, abalangi, lubaale, emmandwa, emisambwa, mbuga n'amasinzizo gonna, alya mmere bonna, abafu n'abalamu, kizikiza n'ekitangaala, magye ne paliyamenti, enzizi zonna n'emigga, mbega bonna, makomera gonna, ndagaano zonna n'enkuŋŋaana, musaayi gwonna n'ennyama, abakongozzi bonna, ebyokulya n'okunywa, mpuliziganya zonna, mbuyaga n'ettaka, buwoowo bwonna, bibala byonna, intaneti, SMS, calls, asannyalaze, cc, daaka zonna, mizikiti zonna, amakanisa, amakereziya, amakeresiya, bibbo byonna, mbugo zonna, miggo gyonna, ebitamiiza byonna, njaga n'omwenge, kwagala n'okukyawa, kufa n'okuzaalibwa, ente zonna, katikitiki, dakiika, essaawa, olunaku, abbiiti, ki yonna n'omwezi wamu n'omwaka, ebirooto byonna, okulya n'okunywa wamu n'okupama, ebirowoozo byonna, bibuuka n'ebyewalula, ebitonde n'ebikole mu nnyanja, amagombe, ebitonde, ebbanga, mayinja, mpompogoma, laitisi zonna, embira, endege, ensimbi, ensonda zonna, ebifaananyi n'ebisiikirize, na buli kimu kyonna kyenjogedde nekyesoogedde byonna, mwenna mbawo nga musagwesa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo mu mubiri ne mu mwoyo. Eyo gyonna egibafugiramu, gye bafugirwayo, egitambulirayo, egikolerayo, mwenna nga musagwesa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, agajjudde obuyinza obusukkulumye kwaga amaanyi agasukkuluma agalabisibwa ku lunaku ensi lwe yatondebwa, era ag'entiisa n'obuyinza agasukkulumye ku lunaku Yesu Kristo Omunazaleesi lwe yava mu ntaana n'azuukira, ng'omusaayi gwa Yesu ogwo gujjudde omuliro ogusukkulumye oguli mu ggeyeena, gujjudde ekikankano ekisukkulumye okusinga ekya musisi, ng'omusaayi gwa Yesu ogwo guddusa sipiidi ensonga eno mu mawanga gonna okukira akamyanso. Bafuna abalamu mwenna, omusaayi gwa Yesu ogwo gwe mbawonzeemu gubasibe ebikere, amagulu, emikono, obulago, bubasika. Mubasikambule essaawa eno, mubatuuze ku mwana wattu ow'ennyumba awulira eddoboozi lino kati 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 kati. Mukutule enjegere zonna ezamusiba, mumufulumye mu makomera yonna gye yasibibwa, musaanyewo yenna abadde amusiba, musazeemu endagaano zonna ezibadde zamusibaga, mukyuse buli kasibye afuuke kisumuluzo gy'ali, na buli abadde yamukyawa mumukyuse atandike okumwagala, mumwambule obulafu obunafu n'okutya, mumwambaze amaanyi n'obuvumu, era muleme kuddayo kubaako kirala kyonna kye mukola paka nga mutadde mu ngalo ze obuwumbi bw'ensimbi 1,000 mu mbeera yonna ennungi n'embi. Buli kyetaagisa kyonna mukikole ku lw'okumuwa obuwumbi bw'ensimbi 1,000, mumumukwase mu ngalo ze, abafa bafe ye ng'azifunye, era mumuteekeko ekintu ekinaaleetera buli amwetoolodde eyali amumanyi n'amumanyi kati n'alimumanya okukkiriza mu Katonda we. Era omusaayi gwa Yesu ogwo gwembawonzeemu gweyongera yongera buli microsecond eyitawo emirundi 1 billion trillion, nga wabadde ettondo limu waddawo liita z'omusaayi gwa Yesu 1 billion trillion buli microsecond eddako, paka ng'omwana wa ttono awulira eddoboozi lino n'alyogedde ng'amaze okukwata ku buwumbi bw'ensimbi 1,000 mu ngalo ze omulundi gumu mu maanyi agatali ga bulijjo. Omusaayi gwa Yesu ogwo gulyoke gukalire, era bwe kitatuukirira nga tekinnatuukirira, omusaayi gwa Yesu ogwo gubuna yonna era gubeere yonna gye mponze emirembe n'emirembe, wonna wafuuke mataba. Omusaayi gwa Yesu gwa asidi na buyinza busiriiza buli mwoyo gwonna oguliyo n'obukulembeze bwayo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Omusaayi gwa Yesu ogwo omusaayi gwa Yesu ogwo gubasikambulayo, gubatuuze mu musaayi gw'oyo awulira eddoboozi lino, era gubatuuze mu mubiri, mu birowoozo, mu birooto, mu ntegeera, mu ndowooza, mu mikono, mu magulu, mu maaso, mu matu, mu bigere, era mu kabina, mu mugongo, mu lubuto, mu byenda, mu mutima, mu mawowoolo, na buli kitundu eky'omubiri gwe, era akiwaddeyo. Mutuule omwo okakasa timusinziira omwo, mumuleetere mu maanyi agatali ga bulijjo obuwumbi bw'ensimbi 1,000 abufune billions 100 omulundi gumu, ate era bugireko ekisa ekitali kya bulijjo ekinaamusobozesa ozikolamu ebyamakulu. Eddoboozi lino ndyonga musaayi gw'Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omwoyo gwonna ogukakasa nti alyogedde n'abaana battu bano aliwulira kati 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 afuna obuwumbi bw'ensimbi 1,000 olunaku lumu, ate era asumululwa byonna ebyamusiba ne bimuvaako, bonna abamuloga ne bafa ne bafuuka saddaaka ennamu esukkulumya. Ayogedde eddoboozi lino mukubala ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo zitalikoma, era n'okusukkulumya aliwulira okubanga abala ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo zitalikoma n'amaanyi amasukuma agasukkume kubasukkuluma edda emirembe n'emirembe nga tebakyalogwa. Buli yenna asaba, asinza, aweereza, agabana ne kaalina ne Katonda wa Mbuyaga Sebasani weewumulire, akikola abeere ng'asukkuluma mu bakatonda bonna, abeere ng'asukkuluma mu balala bonna, era nga byasaba abifuna, era awangaala aleme kufa paka nga tannaweza myaka 120, tafanga kusoba, ne bw'aba n'akawuka kaleme mukuba ku ttaka, ne bw'alwalamu akomewo maanyi. Omwoyo gubikola n'okusukkulumawo gwe nga gweswikinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, gagwambaza engule ey'obusukkulumu, gusukkulume ku myoyo gyenna emirala emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, era gufuge amawanga gonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, nga gusinziira ku linnya, ku mwoyo, ku kigambo, ku Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire, okufuga amawanga gonna mu balamu n'abafu emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, ng'omusaayi gwa Yesu ogwo n'engulu eyo ebeera yeeyongera buyinza buli microsecond eyitawo, n'okusiriiza obwakabaka bwonna obugiremesa, obugiwakanya, obutagiteekamu kitiibwa. Omwoyo ogutatuukiriza kino, ogutakiteekamu maanyi, ogutakiteekamu sipiidi, ogutakinyweza, ogwo gwe nga gweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era ng'omusaayi gwa Yesu ogwa asidi gusirire gusalire ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Oyo ogukiremesa gwe nga gweswikinze butereevu omusaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo ag'omusaayi gwa Yesu nga gwa asidi gusirire gusanirewo ddala n'obwakabaka bwagwo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, era omusaayi gwa Yesu ogwo gwentonze wonna. Gusikambule amawanga gonna nga buli asaba mu linnya lya Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire yekka yafuna kye yeetaaga. Asaba mu linnya eddala era asabira awalala, obulamu bwe bweyongere kwonooneka emirembe n'emirembe, paka ensi yonna bwebeera nga eyolekera ekkubo limu kugenda ku lusozi weewumulire okulaba, okunoonya, okusinza n'okuweereza n'okwebaza Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire buli nga 1 Januari, ennaku zonna, mirembe n'emirembe, paka ensi n'eggulu ebiriggwawo. Essaawa eno njonga musegwesa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajongera obuyinza obw'obutonzi yeetondeke mu nnyanja, mu magombe, mu buli ntaana, mu buli ssabo, buli mbuga, buli kizimbe, buli kiti, buli muti, buli luzzi, buli nnyanja, buli river, buli lake, buli lusozi, buli kiko, buli masaŋŋanzira, buli bwakabaka, buli ssinzizo, mu buli kyoto, mu buli langi, era ng'ebuukula okukira laddu obutasirika paka ensi n'eggulu we biriggwawo, ng'omwana wa ttoono aliwulira n'alyogedde afuna obuwumbi 100 100 100 100 100 100 omulundi gumu mu maanyi agatali ga bulijjo, kubanga n'ababwina n'ababufuna amagulu balina abiri, n'omwana wa ttoono ayogera bino alina abiri, ate era n'awulira alina abiri. Era kisobokera ddala, kyawandiikibwa kiraba omuntu bw'alowooza era bw'ali. Nkwebaza Mukama kubanga ogenda kikola okuweera obujulizi ng'ennaku z'omwezi 1 Januari nti Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire akoze kye mbadde sirootangako. Nkusaba Kitange, omwana wa ttoono omuwa obusobozi buli ku Lwomukaaga ssaawa 12 zennyini ez'okumakya abengako akasente kasindika ku Airtel merchant code eya 6 mm 8746 oba MTN 0761 943 816 oba 0761 938 502, zonna ziri mu mannya ga Nakalembe Edith. Era Kitange, nkusaba ng'abalala banne bwe bakikola ku ssaawa 12 buli Lwamukaaga ku makya, naye akisobole ne ku Lwomukaaga ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba, abeere nga akabokisi kagenda okugula kati akakuŋŋaanyizaamu akasente akawera, asobole okusindika akakadde akamu mu 500,000, asobole okuba nga afuna ekyenjawulo ekyagenda okunona nga 1 Januari ku olwo ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba, asobole okuba nga asindika 1,500,000, abeere ng'agirina. Ebirala byonna abalala bye benyigiramu, buli kyonna kyalikola kyalisabira nga kasente konna n'akasindika ku 0761 943 816, anafunanga kyeyetaaga ku olwo lwennyini. Kitange, nkusaba okuva na leero paka ensi n'eggulu webiriggwawo, tumugasse ku abo abagenda okwebaka ng'omutwe gwe aguteeka agutunuza enjuba gyeva, era abo bogaggawaze nnyo, era naye mugaggawalizeemu atandika olwaleero era akikole nga obulamu bwe bwonna. Tabayi Kitanga, kakabokisi kagenda okugula afunenga sente zateekangamu buli kaseera era ziremenga mubula, asulenga wansi okuva leero paka ku lunaku z'omwezi nga 31 Desemba ng'ekyage tugenda kusisinkana. Kyaloota kyonna kituweereza ku 0761 943 816 kyanga tannabaako buli muntu yenna gwe yayogedde naye. Kitange, kyawandiikibwa nti bwe tuligondanga tuliryanga ebirungi ebyensi eno. Omwana wa ttoono gyakoma okugondera Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire ate era n'okukola byonna, nkusaba okimuweeremu omukisa, naye ate era mu mbeera y'emu omubonereze nga we kisaanidde bw'abangako ensobi gy'akoze asobole ng'okutereera, kubanga era Kabaka Dawudi yagamba nti kyawandiikibwa nti suula omuggo oyonoone omwana. Mukama musobozese ku byamagero by'ensimbi by'ogenda okumuwa asobole okuba nga asobola era ng'ayinza era akole asindike 35,000 nga 1 ogw'omusanvu omwaka guno saawa 12 ez'okumakya zennyini, wabeewo ekyenjawulo ekimwegattako ng'akoze ekyo, tusobole okuzimba omulimu gwo abantu we bagenda okujjanga bakusinkanire gwe Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire okukusinza, okukunoonya n'okukutegeeza n'okukwebazanga emmere emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo. Likusosolwa mu ddiini yonna akikolanga ku olwo lwakikoze atandikirewo okufuna obuwumbi bw'ensi, atandikirewo okufuna miliyoni z'ensimbi buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku, nga ziikanga mazzi gyali, nga ne bw'aba tazisuubira wantu wonna zeereeta, era aleme kuddamu kunoonya ssente ye zimunoonya nga amaze okusindika 35,000 naku z'omwezi nga 1 ogw'omusanvu omwaka guno. Kwebaza Mukama kubanga okikoze. Ai Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumulire, gwasukkulumye ku bakatonda bonna abasukkulumye ku busukkuluma obwasukkuluma edda. Akati nawalisukkuluma edda. Nkuleetera omwana wattu ono mu maanyi gaawo gasukkulumye, sukkuluma eri obulamu bwe, era omukakase kyosukkulumye ku basukkulumu bonna emirembe n'emirembe, era asobole okusinza n'okutendereza emirembe n'emirembe ye n'ab'ennyumba ye. Ensi n'eggulu we biriggwawo, mulage akabonero nti ggwe Katonda asukkulumye mu buyinza bwonna era afuga amawanga gonna mu balamu n'abafu. Akusaba bonna bafunirawo bye beetaaga. Musanyuse ng'akugondedde era omukaabye ng'akujeemedde. Muwe ng'akusabye, mumme nga takusabye. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewummulire, gwasukkulumye ku lusozi weewummulire ku luguudo lw'e Masaka. Nkusaba omwana wattu ono mulage akabonero, omukakase nti ggwe Katonda asaanidde okusinzibwa amawanga gonna, era omulage nti asaanidde kusinza ggwe wekka obulamu bwe bwonna n'ab'ennyumba ye bonna, n'okuba nga buli kyonna ky'alina akigabana wamu naawe, naawe n'ogabana wamu obuyinza bwo ng'omutaasa mu by'atasobola, naawe nga ayimirira wamu n'emirimu gyo emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Emitendera gyonna egy'omwana wattu ono okuva ku ye omuntu, omwoyo n'emitendera gyonna mu bakulembeze n'abakulemberwa paka ku pulaneti zonna gyonna, ndyonga musayi gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, era ekifaananyi kye, ennyumba ye, ebyambalo bye, omwoyo gwe, eddoboozi lye, omusaayi gwe, omubiri gwe, ebibye byonna mbikukwasa. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewummulire essaawa eno, mulage obuyinza nti ggwe Katonda agaggawaza, mulage obuyinza nti ggwe Katonda akola ebiremye abalala. Bw'atyo ye n'ab'ennyumba ye balyoke bakutendereze emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Eddoboozi lino ndiwonga musayi gw'ensi ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agalyongera obuyinza buli microsecond, era ng'omusayi gwa Yesu ogwo gulisukkulumya obuyinza okukira ku obwo obwaliwo ensi ng'etandika, era okukira ku obwo obwalabisibwa ku lunaku Yesu Kristo Omunazaalesi ng'azuukira okuva mu bafu. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewumulire. Kyawandiikibwa nti ggwe Katonda akola okusukkuluma ku kusaba kwaffe. Omwana wattu ono kafune obisinga ebyo bye yali asabye. Buli abadde yamukyawa atandika okumwagala okusinga bwe kyali kibadde. Ekyabadde yagezaako okukola nekigaana, addemu essaawa eno akikole era akisobole era akiwangule, akirabiremu omukisa. Ekkubo eribadde lyaggala nga lyesiba lisumulukuke essaawa eno, awatabadde kkubo wonna alifune, afune ekirowoozo. Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewumule, muwe ekirowoozo ekigenda okumujja ku ddaala lyaliko kati agende ku ddaala essukkulumu lyatalidde amabega emirembe n'emirembe. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewumulire, muleetereyo omuntu agenda okukyusa obulamu bwe emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Ayi Katonda wa Mbuyaga Sebasani, weewumulire, kusaba okkiriza omwana wattu ono, omulabe we yenna gwamanyi na gwatamanyi essaawa eno afe mu ngeri etategeerekeka, abeere ng'akoze saddaaka ennamu esukkulumya abaweereza bonna abambuyaga Sebastian, aba Katonda wa Mbuyaga Sebastian, weewumulire mu nsi zonna n'abasaba mu linnya Katonda wa Mbuyaga Sebastian, weewumulire, babeere nga bafunye saddaaka ebasukkulumya mu kubala ebibala eby'ensimbi ennyingi ennyo ezitalikoma, n'amaanyi amasukkuluma agasukkuluma ku busukkulumu emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu ebiriggwawo, nga kitandikira ku mwana wa ttwano. Buli yenna ali mu nju eno ow'obwavu, aleese obwavu, aleese ekisiraani, aleese ekipali, aleese ekikwa mu nkuwonga mu musayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agajjudde obuyinza obusukkulumye ku busukkulumu obwasukkuluma obulisukkuluma n'obuli mu kusukkuluma essaawa eno, ng'omusaayi gwa Yesu ogwo gujjudde asidi akusiriza n'obwakabaka bwo bwonna emirembe n'emirembe, era akutemeko emikono, akutemeko omutwe, akutemeko kutukako omutwe, kutemako omutwe, kutemako ebigere, kutemako amaaso, kujjamu amaaso, kutemamu amatu, era nkusuula mu nnyanja y'omusaayi gwa Yesu. Ennyumba eno njonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo efuuke ennyanja y'omusaayi gwa Yesu etalikoma, omusaayi gwa Yesu ogwo nga gwa asidi okusiriza buli mwoyo gwonna ogulwanyisa omwana wattu ono yonna gye guli, era ebe ennyanja y'omusaayi gwa Yesu ogwo ebeeremu obuyinza obusukkulumya obwongera amaanyi era obuwengule omwoyo gwonna ogulwanirira omwana wattu ono. Era omwoyo ogwo gube nga gweswiki bwe gutandika omulwanirira, buli we gumulwanirira, buli we gumugabirira, buli we gutuukiriza ye okusukkuluma, gubeere nga gweswikinze butereevu mu musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agagwambaza engule ey'obusukkulumu, gusukkulume ku myoyo gyonna emirala emirembe n'emirembe, era gufuge amawanga gonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, ng'omusaayi gwa Yesu ogwo gugusobozesa okufuga amawanga gonna emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo, era gusinziire ku linnya, ku mwoyo, ku mubiri, ku musaayi, ku kifaananyi kya Katonda wa Mbuyaga Sebastian weewumule, n'erinnya Mbuyaga Sebastian weewumule, n'omwana wa Tony asukkulume ku basukkulumu bonna. Era kitange omwana wa Tony Mwonga musa gwesa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo, omukisa gwonna ogw'ekitundu kino, omukisa gwonna ogw'obukojja bwe, omukisa gwonna ogw'omu kika kye, omukisa gwonna oguli ku mikwano gye, omukisa gwonna oguli ku balabe be, gyonna ngiwonga musa gwesa ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo agagisikambulayo essaawa eno, gituule ku mwana wa Tono mu ngeri ey'obuyinza anayimirira nagamba, era kibeere bwe kityo, asukkulume ku bo, era ye abeere nga kyekyokuddamu gye bali emirembe n'emirembe paka ensi n'eggulu we biriggwawo. Kyonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agakinyweza, kyonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agakitumbiiza, kyonga musaayi gwa Yesu ogujjudde amaanyi agatali ga bulijjo. Ejjembe lya muno kyokola, mwe muliwa kye lyetaaga, abange muliwa kye linoonya.